Nga tugenda kuyingira olutalo olw'okusaba, kati tusumulule essaala mu kutula njegere paka ku makya. Mukama yeebazibwe. Wanika emikono gyo bwoti bwoti bwoti, kolamu bwoti. Weebale Yesu, weebale Yesu, weebale Yesu. Enga sikulaba oba okikola. Weebale Yesu, weebale Mukama, onkoledde ebikulu. Weebale Yesu. Ngenda kuweereza mu mulembe gwange, ngenda kuweereza omulembe gwange. Enga tokikola. Weebale Yesu, weebale Yesu. Bw'okikola omuzimu gugenda, ekirwadde kiwona. Weebale Yesu, weebale Yesu. Webale Yesu. Kati kyogere, kati yongeramu amaanyi, kati tandika okikole. Weebale Yesu, weebale Yesu, weebale Yesu. Eh, kati kyogere, weebale Yesu, weebale Yesu, weebale Yesu. Kati buukamu, buukamu bwoti. Weebale Yesu, buukamu bwoti nga Webale tubuuka. Yesu. Weebale Yesu. Webale Yesu. Mugambe webale. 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 Haleluya. Mukama yebazibwe. Haleluya. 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 Amen. Kateeka emikono gye tusooke tuba omuzimu gw'eddiini. Gamba ayi Mukama, Ayi Mukama, enkya ya leero, Ekya leero. ekiro kya leero, Ekiro kya leero. omuzimu gw'eddiini Omuzimu gw'eddiini. ogubadde gwa nnyambala, Ogubadde gwa gubadde mu nyambala. mikono gyange, Gubadde mu mikono gubadde mu kamwa kange, gubadde mu bulamu bwange, Gubadde mu bulamu gwe muzimu gw'eddiini. Omuzimu gw'eddiini. Nkulagira, yita, genda, vaawo. Ebyo byewewombeka, kyova olaba n'ekyamagero ekyo kyewombekeddeeyo. Ebyamagero bya Katonda bijjira balaluseraluseemu, bijjula bakyamufu. Bw'oleeta olugentogento mu kanisa, bintu bikuyitako. Gamba omuzimu gw'eddiini nkukoba. Omuzimu gw'eddiini kugoba. Ndaba abakadde sebo bali mu kwerwanako, naye abavubuka bali webati. Gonawasa muwala waani? Onaafumbirwa omusajja waani? Onaaweereza mulembe ekingawo? Ne mu kanisa nga Arsenal, webanga owagira Arsenal, olinnya ku butebe bw'abendi n'obumenya, ate ne babukusasuza n'obusasula. Ne boowagira ekikopo ne bakibatwalako. Eh, mpozi Mukama yebazibwe, Mukama yebazibwe. Wanika emikono gyo, gamba nze tebantwalako kikopo kya kyamagero. Ekyange tebakitwala. Gamba ekikopo kyange ekyekyamagero. Ekikopo kyange ekyekyamagero. Tebakintwalako. Tebakintwalako. Leero. Kyova olaba oloota emisota, kubanga gitambula gisooba. Kati naye mu kanisa obeera osooba, naye tuba tuyimba, kubanga emisota girina obusagwa. Olumala ogiroota onayambala obusagwa ne bakunyirizaeyo naffe ne Katonda n'omunyigira. Kijja bizinayo. Kyova olaba newensanga sente mu ssabo, ebirala byonna mbyokya, zo sizookya, sente za gavumenti. Tebookya sente. Ezo sente za gavumenti tebazookya, si za sitaani, si za lubaale. Terina nakakuba Ate sente. zigula n'embizzi, zigula n'embizzi, sebo musumba. Zigula n'embizzi. Kikkirizibwa zookya. Kasooke mbateeketeeka owulire obusungu. Kati bw'oba osaba, weerwaneko nga gwe babbyeko ekintu. Okiyaayaanire, ogambe nti ayi Mukama. Ayi Mukama. Gamba ayi Mukama. Ayi Mukama. Enkya ya leero, Leero. buli kyange kye bantwalako, Kyange kye buli bantwalako. kyange kye banzibako, buli kyange kye bantwalako olwaleero, mu linnya lya Yesu, nkinunulayo, nkijjayo. Oba kiri mu ssabo, Oba kiri mu oba kiri mu basamize, oba kiri mu ddiini, oba kiri mu bakika, olwaleero nsaba, olwaleero nyambala amaanyi, ekyange kiveeyo, era buli ekyakikwata. Oba mizimu. Ekirumba kakati, numba kakati, numba kakati, wabeewo alumba. Tandika okulumba, tandika okulumba, tandika okulumba. Dayimoni ezimu, tandika okulumba, tandika okusaba, tandika osaba. Tugoba, tugoba ebitambo ebiva mu nyanja, ebiva mu kinnya, ebiremesa. Saba, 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 saba. Rapakata, rapata, rapata, rakata, rakata. Abaye saba, sikuwulira. Mukama tutaase. Saba. Beerako gw'otaasa. Saba. Mukama tuyambe. Saba. Kutula enjegere, Mukama. Rakata. Enjegere z'endwadde. Mukama wulira. Enjegere za kansa. Abawala abasaba Ezo nga tebalina baami. mu linnya lya Mukama, Yesu. abasaba Enjegere za tebalina kansa. bakyala, Ezo zikutuka. wulira abasaba Enjegere nga z'obugumba. tebalina mirimu, Mukama zikutuka. wulira abasaba Enjegere nga balwadde. Mukama, ezasiba. wulira abasaba Ezansiba. nga balwadde basiri, Ezo zikutuka. wulira abasaba Enjegere zo- abalwala kansa, Eziva ku bajjajjange. wulira abasaba Ezo zikutuka. abalokebwa, Mu linnya lya wulira Yesu. abasaba Buli lujegere. tebalina mayumba, Olwankwata. wulira abasaba Bwe bansiba. bakoye ekibi, Olwaleero lukutuka. wulira abasaba Mu linnya lya bakoye Yesu. emitawaana, Ebijegere wulira byonna. abasaba Ebiva ku abayesaba. Bikutuka. Rakota. Bikutuka. Rabata. Bikutuka. Rabata. Buli kijegere Rakata. kye baali bansiba Rakata. kikutuka Rakata. mu linnya lya Yesu. Rakata. Enjegere Saba. ezakwata amalenda. Zikutuka. Ezo zikutuka. Waliwo ebigenda. Enjegere Waliwo ebigenda. ezakwata Waliwo amalenda. ebigenda Zikutuka. ebivugira mu bbanga. Olujegere. Enjegere ezo Olwakusiba. ezikwata Lukutuka. zikutuka. Lukutuka. Abayesaba, Mu linnya lya Yesu. abayesaba, Emyoyo waliwo ebigenda. egy'obwavu Rakata. gikutuka. Raka. Emyoyo gy'obwavu Raka. gikutuka. Raka. Emyoyo gy'obwavu Rakata. gikutuka. Gikutuka. Ekyakwata, Enjegere. ekyakwata sente Kikutuka. kikutuka. Saba. Ekyakwata sente Saba. kigenda. Saba. Kigenda. Saba. Ekyakwata obugagga Saba. kigenda. Saba. Kigenda. Ebireeta ennaku. Kigenda. Bigenda. Ekyamira sente Ebireeta amaziga. kikutuka. Bigenda. Ekyamira sente Rakata. kiziseseba. Rakata. Kyamira sente Saba. kiziseseba. Saba. Kyamira obugagga Ebikwata emitwe. kibuseseba. Rakata. Kyamira ennyumba Saba. kigiseseba. Saba. Kyamira kalina Robota. kigiseseba. Rakata. Kisesema. Ekyo kyamira abaana bo kisesema. Yakata. Muyite Yesu. Rakata. Muyite. Rakata. Yita Yesu. Yesu ayamba. Muyite ku Yesu ayamba. Yesu ayamba. Saba. Muyite musajja. Saba. Kisesebe. Saba. Emmotoka yo Saba. ekyali kyagibira Yakata. kigiseseba. Yakata. Ekyali kyamira Rapata. obugagga bwo Saba. kibuseseba. Saba. Saba, saba. Saba. Saba, saba. Saba. Eh, Mukazi gwe. Katonda ayamba. Waliwo ekigenda. Waliwo bw'oyamba. Saba. Katonda ataasa. Yamala. Waliwo bw'otaasa. Osabe. Yamala. Enjegere Saba. zikutuka. Rakata. Buli lujja. Yaba. Amaanyi gayita. Saba. Katonda ayamba. Tutaase Mukama. Mukama tuyambe enkya ya leero. Yes. Taata tuyambe. Raka. Tusumulule. Rapa. Tusumulule Raka. endwadde Raka. ezituula mu nsi. Rapa. Rapata. Mukama tuyambe. Rekota. Endwadde ezituula Rekota. mu mitima. Repota. Rapata. Rapata. Rekota. Repota. Rekota. Rekota. Katonda Rekota. Mukama Rekota. Repota. Jesus. Yes. Saba. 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 Yako. Robo. Rokota. Rokota. Saba. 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 Waliwo ekigenda. Saba. Waliwo ekikutuka. Saba. Kyatuula ku bigere byo kikutuka. Dayimooni eyo eyatuula ku ngalo olwaleero okutuka. Ebirumba abaana olwaleero tubirumba. Ebirumba amaka tubirumba kakati. Ebirumba amakanisa tubirumba kakati. Ebikwata obwengula tubirumba kakati. Ebiremesa abaweereza abayesaba, saba. Yakata. Shata. Rekota. Wakanya embeera. Saba. Katonda ayamba. Saba. Langirira. Mu linnya Saba. lya Yesu. Mulimu amaanyi. Mulimu amaanyi. Mulimu amaanyi. Mulimu amaanyi. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Mulimu amaanyi. Agasumulula. Saba. Agawonya. Mulimu Yimusa amaanyi. emikono gy'osabe. Agasumulula. Saba. Yimusa eddoboozi ly'osabe. Saba. Baako kye weekutulako. Amaanyi agasumulula, waliwo ekisa, ekisa ekisumulula, waliwo ekisa, ekisa ekitaasa, Yes. waliwo ekisa, Yes. ekisa ekisumulula, Yes, Lord. waliwo ekisa, Yes, Papa. ekisa ekisumulula, Rabababos. waliwo ekisa, Yes, Lord. ekisa ekiyamba, Kisa kiikyo. waliwo ekisa Edayimoni zigenda. ekisumulula, Ekisa kiikyo. Waliwo ebigenda. Ekisa kiikyo. Osumululwa. Saba. Ng'osaba. Waliwo eddogo erigenda. Ng'osaba. Endwadde zigenda. Nga tusaba. Makataya. Rekata. Roboroboro. Marababo. Rabababo. Saba. Shekare. Kiwakanye. Sheke. Wakanye embeera. Sheke. Kiwakanye. Saba. Saba, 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 Saba. Saba mwannyinaze. Saba. Saba musajja gwe. Saba. Yekota. Ropopo. Rokoto. Ropopopo. Ropopopo. Rapata. Jesus. Shekota. Jesus. Rokota. Ropopopo. Rekete. Ropopopo. Rekete. Ropopopo. Rekete. Ropopopo. Rekete. Ropopopo. Rekete. Ropopopo. Rekete. Saba. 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 Saba, saba, Saba. Tokowa saba. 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 Abaye saba. Yesu muyite. Yesu. Yesu yamba. Yesu. Wulira abakuyita. Wekakaba osabe. Wekakaba osabe. Wekakaba osabe. Wekakaba osabe. Ez'amaanyi mujje. Saba. Saba totunula. Saba totunula. Saba totunula. Saba. Kimugambe, mugambe Yesu ensonga yeeyo ey'amaanyi eyo. Yesu asobola, asobola Mukama tutaase, asobola Mukama tusumulule, okusumulula. Yesu Taata asobola, tusumulule, Yesu twambule asobola, obwavu, asobola obwavu okuyamba, bw'ekika, asobola Mukama butwambule, okusumulula. twambule ebikoligo, Muyite, ebikoligo bya muyite, famire, Mukama muyite, bitwambule, ebikoligo muyite, eby'olulyo, muyite, bitwambule, ye mukutula, ebikwatira ku musaayi, ye muyinza Mukama w'ebintu bitwambule. byonna. Muyite mwannyinaze, muyite musajja gwe, muyite mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi, azuukiza ebyapa bibyo leero. Ekisa. Akuyamba. Ekisa weekiri. Ekisa weekiri. Ekisa weekiri. Ekisa weekiri. Weekiri. Saba ekisa weekiri. Abaye saba ekisa. Katonda waffe. Tusaba ekisa. Tusaba ekisa. Tusaba ekisa. Dekota. Gamba ensonga yo. Taata kitubikkeko, ekisa ekisumulula, Mukama kitubikkeko. Saba, saba, saba. Tokoowa mwannyinaze, tokoowa musajja gwe. Muyite Yesu, muyite. Yes, sir. Mulimu amaanyi Yes. mu musaayi gwa Yesu. Yes, sir. Naaba omusaayi, naaba omusaayi olimakosakaya gwa mu mikono gya Saba Yesu. ekisa. Gwa mu Mukama Mukama nsaba ekisa. gwa mu Saba mikono ekisa gya ekikutula Yesu. enjegere. Olwaleero Saba ekisa ekyokusaba. Ekisa ekiwangula obwavu. Ekisa ekiwangula ekibi. Laba ekisa kiikyo. Laba ekisa kiikyo. Kiikyo kiva ku baka. Kiikyo kigwa. Laba ekisa kiikyo. Ekisa kiikyo. Saba ekisa. Ekikutula enjegere. Ekisa kiikyo. Rabababa. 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 Yimusa emikono gyo. Saba ekisa. Saba ekisa. Amaka go. Obufumbo bwo. Saba ekisa. Mu buweereza bwo. Saba ekisa. Mu baana bo. Saba ekisa. Saba ekisa. Abaweereza. Saba ekisa. Abakazi. Abawala. Abasajja. Abalenzi. Saba ekisa. Mugambe ensonga, ensonga yeeyo, kigambe Mukama, kimugambe, kimugambe, kimugambe ensonga eyo eyakuleese ebadde ekuzitoowereke olwaleero Yogera. ensonga eyo, ensonga yo Yogera. akolako ensonga yo Abayimbi yaniriza ekisa. mu linnya lya Yesu. Wayo ensonga eyo. Akuyamba. Wayo ensonga eyo. Ensonga eyo yeetaaga ekisa. Ebibadde byakufa Obuweereza bwo bwetaaga ekisa. Mu maka go weetaaga ekisa ekikutula enjegere. Yaniriza ekisa, yimusa emikono gyo. Mukama, ayi Mukama, ayi Yesu, nsaba ekisa. Mukama, ayi Mukama, ayi Yesu, nsaba ekisa, nsaba ekisa, nsaba ekisa, nsaba ekisa, nsaba ekisa okuwangula eddogo, okuwangula ebitambo. Saba, saba, saba. Rapata. Lwana, lwana. Rapata. Lwana. Rapata. Saba. Tugemulukukire Katonda, naye tulwanaganenga ne Sitaani, naye anaatuddukanga. Olwaleero Sitaani mugobe mu bibyo, akudduka, akudduka ng'olina eri Yesu, n'ogoba Sitaani ava mu bibyo. Saba, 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 lwana olutalo. Tuli mu lutalo wakati, olutalo olw'omwoyo olw'okweddiza ebyaffe, tweddiza ebyaffe. Yekota. Omulabe Sitaani Waliwo amaanyi gaako, amaanyi gaago ag'okusaba, amaanyi gaago agawangula. Saba amaanyi gaago, gaago, gaago. Yesu wuuyo ayita. Yesu waali okuwa amaanyi, Yesu waali okusumulula, Yesu waali okuyamba, Yesu akujja mu kamera, Yesu akujja mu bizibu. Abayo gwosaba, Yesu asaasira. Oyo gwosaba ajjawo ennaku, oyo gwosaba akujja mu kidibu, oyo gwosaba ajjawo, ajjawo ebitawaana. Saba. Twala obwavu, twala obuyinike, twala ebipali, twala eddogo, twala ebisiraani, twala ennaku. Tuzze gy'oli otusangula amasiga, tuzze gy'oli Mukama, tukaabirira gwe Katonda waffe, tusangula amasiga. Ebyali byagaana olwaleero bikutuke okuva ku bulamu bwaffe. Yes. Ebyali byalemagana, Ebyali byalema. Katonda abikutula. Abikutula. Ebyali byalemagana, Katonda abikutulako. Saba. Menya, menya, menya. Abikutula. Saba. Baako byomenyamenya, baako byomenyamenya, bimenyemenye, bisimbule. Ekyawandiikibwa kyogera nti buli kisimbe kyonna Kitaffe ow'omu Emyoyo egyo kyataasimba Tubimenya. kirisimbulwa. Tubisimbula. Olwaleero Tubisimbula. bisimbuka, bisimbuka, biva mu bulamu bwo, biva mu maka go, biva ku baana bo, bibadde bibalemesa okusoma. Tubisimbula. Ebyo Mu linnya lya Yesu. olwaleero ebibadde bibuza sente, Ebyo ebirwadde. ebibuza school fees, Tubisimbula. ebyo tubisimbula. Tubisimbula. Tubisimbula kati mu Tubisimbula. linnya lya Yesu. Bimenye, bimenye. Tusimbula endwadde, Waliwo ebimenye. tusimbula ennaku, Tubisimbula. tusimbula eddogo, Ebirwadde simbula, ebikambwe. simbula Tubisimbula. ebibadde bikulemesa okukulaakulana, Ebituula mu mitima. okugenda mu maaso. Tubisimbula. Ebyo tubisimbula. Ebituula mu bibumba. Byonna ebyo bibadde Tubisimbula. byatuula mu bulamu bwo. Rimakosakaya robokoseke ramakosakaya. Teeka emikono gyo mu bbanga bwoti. Yimusa emikono gyo mu bbanga bwoti. Emikono mu bbanga. Yimusa emikono gyo. Musa emikono gyo. Teeka emikono gyo mu bbanga. Abooluganda, waliwo emyoyo egifugira mu bitundu, waliwo emizimu nga bamasaza, nga gyoyo gigwa mu kitundu, gikwata abaana abawala mu kanisa ne bafuna embuto nga tebanneetuuka, abakyala abeetuuse bafuna embuto zivaamu. Emyoyo nga gyo bagiwa saddaaka, amaka gatabuka ng'ate balokole. Emirala abaana tebasoma, abazadde beekyanga ne balekera oweerera abaana. Emyoyo gigwa mu kitundu ne gitabula butambuzi baweereza nga tebakwata. Amaka negesalamu. Amaka ne geesalamu, kanisa ne yeesalamu. Egyo emizimu gye gifugira ku bitundu, emizimu gye gifugira bamasaza, bafugira mu bbanga, gigamba ffe tufugirawo wano, naye tugenda lumbagana abamaamasaza. Emizimu egifugira ku bitundu, naawe wandibadde toli bw'oli bwotyo, si bwe wandibadde oyambala, wandibadde oli ku level endala mu buweereza, naye waliwo ab'amasaza. Basiba enjogero ne bagamba ono tumusibye, tumutadde mu kkomera, ono tumumaze. Naye gamba nze tebannammala, gamba nze sinnagwa, ab'amasaza sinnagwa. Era olwaleero, era enkya ya leero, era ekiro kya leero, ab'amasaza nyambadde amaanyi, nyambadde omuliro, nyambadde amafuta okulumbagana ab'amasaza abavugira ku bitundu eyo gye nazaalibwa, eyo gye nkolera, eyo gye mpeerereza okubalumba. Abayerumba ab'amasaza, gamba ab'amasaza n'enjegere zaabwe abayesaba totunula, tuzikutula, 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 tuzikutula. Ebikwata emirimu, ebikwata amaka, ebijjamu embuto, ebiswaza ekanisa, ebiswaza abasumba, ebyavuwaza, ebirumba abalokole nebyavuwaza. Kutula, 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 tema, tema enjegere, tuzitema, tuzitema, tuzitema. Zireeta okufa, zireeta fiirisibwa, zireeta akisidenti, ziremesa abantu okunywera mu bulokozi, ziremesa abantu okunywera mu kkanisa. Tuzikutula. Ezirumba awoshya, eziyimba, ezirumba abayimbi, ezisiba ba asha, zisiba abasumba, zisiba abaana b'abasumba. Tuzikutula, tuzikutula. Ab'amasaza, ab'ebukasa, ab'empigi, ab'ewakiso, ab'entebe, tubakutula. Ab'ebubuli tubakutula. Ab'amasaza abava mu masoka, abava ekyotera, ab'ekasaali, amaanyi agezigiza tugakutula. Abayekutula bikutuka, bikutuka. Ebiva ku kika, ebiva ku bakojja, ebiva ku basenga, ebiva mu magombe, tubikutula. Kutula, kutula, tema, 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 tema emisota, tema, tema, tema. Olimbazi ya Mukama etematema gyakozesa. Tema, tema, bisula eddalu. Tema, bireeta okubbibwa. Tema, bikola revenge. Tema, mbitema ku baana bange, mbitema ku fiizi, mbitema ku mukyala wange, mbitema ku magenda gange, mbitema. Tutema, tema, tema, tema enjegere, tema, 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 tema. Mu linnya lya Yesu sigenda. Tema, tema, tema. Waliwo ebikutuka, waliwo ebikutuka, waliwo ebikutuka, waliwo ebikutuka. Bibyo bigenda, bibyo bigenda, bigenda. Abayetema, abayetema, oyo atatema muveeko, oyo atasaba muveeko. Wamma gwetema, biteme, biteme, bigenda. Tubyokya, tubisindikira omuliro, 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 omuliro. Kubamasaza omuliro, omuliro, omuliro. Ebirumba abavubuka, omuliro. Saba, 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 saba. Muyite. My God, my God. Teka emikono gy'omupanga. Tuli mu lutalo, tuli mu lutalo. Jjukira neighbor, ndi mu lutalo. Ndi mu lutalo. Oteekwa okusaba paka onaabeera ow'enjawulo mu famire y'ewammwe. Oteekwa okusaba. Mukama yebazibwe, Mukama yebazibwe. Amina. Tugenda kulumbagana abo ab'amasaza. Yes. Emyoyo egyo egirwisa. Egyo. Wandibadde wamaliriza dda ennyumba naye omwoyo gukulwisa. Yes. Wandibadde wamalira dda okusoma naye omwoyo gukulwisa. Ogulwisa. Wandibadde watandika dda obuweereza naye omwoyo gukulwisa. Wandibadde wazaala dda naye omwoyo gukulwisa. Wandibadde watambula dda amawanga naye omwoyo gukulwisa. Omwoyo ogwo ogulwisa. Gufe. Sitaani talina busobozi bukulemesa tuuka ku ekyo Mukama kye yakusuubiza. Weewaawo. Tabulina. Tabulina. Naye ate asobola okukulwisa. Asobola. Ng'akimanyi nti oteekwa okufuna ekyamagero kyo mu bbiri abiri mu esatu, ng'akimanyi nti tajja kiremesa, n'akuziyiza n'okifuna mu bbiri abiri mu ena. N'akukeereya. Tugenda kulumba ogwo omwoyo ogukeereya. Amalala gateeka ebbali osabe. Fe amalala gatukuba paka etwaddamu amagezi ne tugolokoka. Otulo tuteeka ebbali osabe. Otulo tuteeka ebbali. Nawe wetunuulira olaba nga abeewammwe bwe bafaanana. Waleseeyo obuliri bwo ate n'ojja mu kyaki weebake mu kkanisa. Olabira ddala ebyatawanya nnyoko bye bikutawanya. Nawe weerabira ddala busayini bwa nnyoko bwennyini obwamutawanya mu maka bwe bumutawanya, engeri gye yasulangamu we yabusuza nabwe otuba tubusuza abaana. Ng'akitwala ng'ekiri modani. Ogwo omwoyo ogukeereya, omwoyo gw'okulwisa. Gamba, ayi Mukama, ayi Mukama, ayi Katonda wa Isirayiri, mu linnya lya Yesu, omwoyo ogwo ogukeereya, delaying spirit, omwoyo ogwo ogulwisa, nakulaba nti ngenda funa ekyamagero, nekunyambaza obusungu eyandimpadde nanyiigira, omwoyo ogwo ogulwisa, omwoyo ogwo ogulwisa olwaleero, enkya ya leero obadde ondwisa, naye olwaleero enjogera ze wansibisa nkulagira ta kutuka, tema enjegere ezo, tema enjegere z'okulwa, enjegere za ddire, omwoyo ogwo gukeereya olwaleero, tema olwaleero, tema. Baddira ekifaananyi kyo ne bakiteeka ku muntu eyafa, omuntu oyo yali akeerewa. Baddira ekifaananyi kyo ne bakiteeka ku malaalo, omuntu oyo yasiraana. Olwaleero enjegere ezo, olwaleero tuzikutula, oba yekutula oba yekutula. Olinayo omwoyo ogwo ogulwisa okuzaala, ogulwisa mu kusoma, ogulwisa okufuna fizi. Tema, tuteme, abaye tesaaga tema, abaye tema, abaye tema, abaye tema. Ayakata papa, laba ebikutuka, bibyo ebikutuka, enjegere zikutuka, enjegere zikutuka, enjegere zikutuka, enjegere zikutuka. Laba, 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 enjegere zikutuka. Waliwo emizimu egigenda, abaye tema, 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 osumululwa, tema, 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 tema. Bw'owulira nga oyagala kusesema, genda okiseseme, tokiziyiza, kifulume. Mukama yeebazibwe. Amiina. Mukama yeebazibwe. Abooluganda, ekintu kye tuliko gyekiri kiri serious. Ffe twali mu Victory mu Nyendo tusaba, tuli mu kusaba tusaba, waliwo ali mu kanisa yeebase. Kaakati ekyabaawo bwe twagobanga dayimooni nga ye alaba amafumu gamufumita, n'agolokoka n'agamba, mmwe lwaki munzitisa emizimu, munfumita amafumu? Tumuga tetunakufumita ku mafumu, naye ng'omanyi ekyabaawo, buli dayimooni gwe twagobanga nga ye ayingira mu woluganda n'oteefubaako, gye tugoba gyonna giteekwa okugenda, naye oyinza okuva wano nga wafuuse sitoowa yaagyo. Kati olina okwerwanako. Bayibuli etugamba mu Yakobo essula 4 olunyiriri lwa 7, kale mujeemulukukirenga Katonda, naye mulwanaganenga ne Sitaani, naye anaabaddukanga. Tadduka nga tolwanaganye naye. Bw'omulwanyisa n'olwanagana naye, akudduka. Abadde akusibye akudduka n'ata ebibyo n'obeera wa ddembe. Kati olina kujeemulukukira Katonda, kye tukugamba n'okikola, bw'otyo bw'ogenda okuteebwa. Sitaani yadduke. Nzijukidde olunyiriri luli mu Zabbuli 45, olunyiriri lwa 7 ndowooza, nti wayagala obutuukirivu n'okyawa obubi. Wayagala ki? Obutuukirivu. N'okyawa ki? Obubi. N'okyawa eddiini, n'okyawa amasabo. Lugamba wayagala obutuukirivu n'okyawa obubi. Katonda, Katonda wo kyavudde akufukako amafuta ag'essanyu okusinga banno. Amiina. Ago amafuta agakufuula asinga n'ofuuka wanjawulo eri banno, ogafuna osaba. Amiina. Ogafuna weerwanako, abalala beebake, gwe weerwaneko, abalala batunule. Kanima kino olaba omuvubuka atannawasa ng'akyapangisa, bamusuza namusuza, olina ebbanja nawe otunula butunuzi bwoti, otuli malala bwoti, otunula olina ekizibu, ova ano tomanyi nakyogenda kulya, otunula. Aha. Engwe bwotusi Kati bwotusi bwolina okutuusa. Musumba oyogedde ebbanja, nabbi n'afa, omukyala n'abaana ne basigalawo abanja. Ye teyafa, gwe babanja omukulu yalekawo ababanjika namwandu n'aba abanja. Najja makya naga ziba teziriiwo, kantumu abaana. Bw'ogaana okusaba, ow'ebbanja agenda kujja. Nkutegedde nnyo. Bakijje ku bbanja liri eryessente, nalyo gyeriri. Naye taatawo okimanyidde ddala, ebimotoka mwabizannyirangamu, emmotoka zakoma ku mulembe gwammwe. Kali guno gwe mulembe gwo. Kuba tuli ku yawangayo mulembe. Saddaaka bwe yafa tekyali awayo saddaaka, kubanga gwe walokoka. Tati kiri kigamba batuwanga saddaaka, temugenda kukwata ku mmotoka, temugenda kukwata ku mbaga, mulokoke naye temugenda kuwasa, mulokoke naye sente tuzikutte. Ekyo ekintu ekibanja, ekyo ekintu ekibanja ekyo kyetudiringa nakyo kati. Twazze mu mafuta agawakanya omulembe Bano basaaga. ogw'abajjajjaabo. Kati omulembe gwo guno gwe mulembe mwowakanyiza endagaano zonna ez'emirembe egiri emabega. Mulangira, waliwo gwe mmanyi yasoma, n'amala okusoma n'agula omulimu. Mu kifo ky'oguwa ye, ne baguwamu omulala, ng'ate ye ye yawaddeyo sente. Ogwo omwoyo ogudivertinga Ogwo Ne omukisa, gukyusa. Ekintu ne kirina kuba kikyo, Oguwanyisa. ne bakiwa omulala. Oguwanyisa. Wali otuddeko ku party, ne bajja ne bagaba layini eno, keeke ne bazigaba ne bakoma awo, gwe ne Ate nga bakuleka. teziweddeewo. Ate nga teziweddeewo. Ne bakuwa gwe. Soda agwerawo ku ggwe, gwe n'okitwalira awo. Kati ekyo gwe n'otuula obutuuzi. Aba traffic bonna n'obakubira, aba takisi, obeera mu takisi, emmotoka zonna ne baziyisawo ddakiika 10 lwakuba gwe olimu, ne bagamba stop lwakuba gwe oliko ekikoligo. N'odilayinga ng'ogenda mu ofiisi egenda okukola ku nsonga ze ez'amakulu, osanga ofiisi afuluma ng'akooye. Naye Bayibuli egambye wayagala obutuukirivu n'okyawa obubi. Katonda, Katonda wo akufukako amafuta enkya ya leero ag'essanyu, ag'okuwangula kusinga ag'abanno. Tewali kigenda kusinga. Gambayi Katonda wa Isirayiri, ayi Mukama, nyambala amafuta aganzijjako ekyo ekyaziyiza abeewaffe. Nyambala amafuta, nyambala amafuta, ayiniriza amafuta, saba amafuta, amafuta agasikiriza ekikoliko, amafuta agajjawo enjegere. Twambala amafuta, enjegere zikutuka. Twambala amafuta, twambala amafuta, nyambala amafuta, nyambala amafuta, nyambala amafuta, nyambala amafuta, nyambala amafuta olw'abaana bange, olw'ekkanisa yange, olw'omulembe gwange. Nyambala amafuta olw'obulamu bwange, olw'obugagga bwange, olw'obuweereza. Nyambala amafuta olw'abasumba bange. Nyambala amafuta okuwangula ettoko. Nyambala amafuta okuwangula ebirondoola. Nyambala amafuta. Wanika emikono gyo, yaniriza amafuta. Gambale, gambale emikono gyange, gyambala amafuta. Ebigere byange byambala amafuta. Engalo zange zambala amafuta. Amagulu gange gambala amafuta. Ekkanisa eno eyambala amafuta. Ekitundu kino tukisabira amafuta. Obuweereza buno tubusabira amafuta. Abayekyotera tukisabira amafuta. Abayekasaali tukisabira amafuta. Abakkiriza tubasabira amafuta, amafuta. Ekyo tukinyweze. Saba amafuta, Saba amafuta. Tulangiridde Tokowa. kiri kyewalabidde ddala. Eh. Tukyongera okinyweza mu ssaala Eh. buweereza buno Yes. mu linnya lya Katonda Yesu. abutandiseeko. Abutandiseeko. Katonda oyo Linnya lya Yesu. aleeta sipiidi, Obuweereza amafuta ga bubeere sipiidi. ettaala. Yekate. Kyogera. Yeke. Bubeere ettaala. Yakata. Mukyogera. Mukyotera. Linnya lya Yesu. Obuweereza buno Buno obuweereza. bubeere ettaala. Busindike. Eh. Missionaries. Eh. Bava wano. Yes, Lord. Abasaasaana Rebokota. Linnya lya Yesu. Revival Linnya lya Yesu. ey'amafuta Twegaidde tugisabye Mukama. mu buweereza buno. Bwe tunaagendanga Yekataya. ne batwaniriza. Yes, Lord. Tulekenga Aha. tulangiridde Omukisa. Ogw'omukisa. Tulangirira. Ogw'abajjajjaffe. Tulangirira. Ibulayimu, Isaaka ne Tulangirira. Yakobo. Tugulangirira. Tulangirira. Ekifo kino. Omukisa. Abaweereza Yes, buno. Lord. Ku basumba Ku basumba. Abaweereza Yes, Lord. mu kifo kino. Tulangirira. Tuyise omukisa. Tulangiridde. Mu linnya lya Yesu. Yes, Lord. Tuli Katonda waffe Tulangirira amafuta. gw'atagattako Tulangirira buyinike. omukisa. Amafuta ago Tulangirira omukisa. ag'okugasuwa, Tulangirira amafuta. ag'okukulaakulana, Ag'expansion. ag'okukola ebinene Amafuta. mu linnya lya Yesu. Tugalangirira. Bayibuli Mu egamba linnya lya mu Yesu. Danyeri 11 Yeah. 32 akatundu bba nti abantu abamanyi Katonda waabwe Balikola. baliba b'amaanyi, baliba n'amaanyi, Yes. balikola eby'obuzira. Yes. Kati Katonda waffe mu Makata. mafuta ago Ropos. alina abazira baakola Rakaba. okuva mu kifo kino, Yes, Lord. okuva mu ssaala eno Yes, ey'olwaleero. Lord, yes. Waliwo abazira My God. abagenda okukola ebinene, Yes. abagenda okukola Yes, eby'amaanyi Lord. mu linnya lya Yesu. My God. Ebitabangako My mu Jesus. famire y'ewammwe Yes, Lord. bitandika naawe, Yerebo. bitandika n'omulembe Marapapa. mu linnya lya Yesu. Yes. Katonda waffe Yes, Lord. akutambuza My amawanga God. mu linnya lya Yesu. Yes. Ogenda kukola ebinene, Yes. eby'amaanyi, Yes. eby'obuzira Oh. mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Katonda waffe akukutulako Teeka emikono gyo mu enjegere bbanga. zonna. Teeka emikono gyo mu bbanga. Emikono mu bbanga. Nayogedde ekigambo nakiyiseeko buyisi nti munaalangiriranga emirembe mu bitundu mwe mubeera. Yes. Bwe mutyo munaabeera mu mirembe. Tugenda kulangirira emirembe ku Kasaali, ku Kyotera. Kyova olaba tolina mirembe. Mulokole oli mulokole, osaba nnyo, osiibwa, osiga, owaayo, bakulagulako, naye gwe basinga okuvuma ku mizigo woobeera ne gy'okolera. Waliwo n'emyoyo egikugolokokerako ng'oli mutuukirivu, ne gigolokokera ku kkanisa, nga banneiba baagala ekkanisa eveewo, tebajagala. Bwe mukola olukuŋŋaana balulwana. Tugenda kulangirira emirembe ku buweereza buno n'ekitundu kino. N'okuganja. N'okuganja neyo gy'obeera, omanyi gy'obeera. N'okukkirizibwa. Buli ekiku- N'okunywezebwa mu linnya lya Yesu. Akaalo k'obeera, gye wazaalibwa, gy'okolera, gye wasomera, gy'osuubira okgenda, buli kaala akakuyita mu kamwa kayitika n'ekibuga, langirireyo emirembe. Mukama yebazibwe. Tukirangirire ku ggwanga lyaffe erya Uganda. Yes. Mukama yebazibwe, kyeyongere. Mukama yebazibwe. Amiina. Amawanga amalala gali mu ntalo. Sudaani yaweddewo. Huh? Sudaani bajeno babiri anzaalwa bamazeewo eggwanga lyabwe. Yes. Ukraine yaweddewo. Amawanga gatabuse. Eggwanga lyaffe tugenda lirangirirako emirembe. Uganda tegenda kubeeramu bisiyaga. Uganda tegenda kwavuwala. Abaana ba Uganda tebagenda kukaaba. Abalokole ba Uganda tebagenda kusiraana. Abasumba ba Uganda tebagenda kuyitisibwamu maaso. Tulangirira emirembe ku Kyotera. Katonda wa Isirayiri, tuyita emirembe gyo ku Kyotera, tuyita emirembe gyo ku Wakiso, tuyita emirembe gyo Kampala, tuyita emirembe gyo ku Kasaali, tuyita emirembe gyo n'okuganja ku kkanisa eno, tuyita emirembe gyo mu basumba b'ekkanisa eno, Mukama e Kasaali, Mukama e Kaliisozo, Mukama e Masaka, Mukama e Bugiri, Mukama e Bukasa, Mukama Kwenteberoni. Emirembe gya Katonda Emirembe. gifugire gy'obeera. Girangirire. Langirira. Langirira. Langirira emirembe. Gambayi Mukama. Langirira emirembe. Langirira emirembe Langirira emirembe. gyenzaalibwa, Mu linnya lya Yesu. gyensula, Langirira Mukama emirembe. ekitende, Gy'ozaalibwa. Mukama Namulanga, Mukama ebubuli, Mukama ebukasa bweyogere kirinnya, Mukama, Mukama gye tusula, abaana gye basomera, tulangiridde emirembe, emirembe gye Mukama, emirembe ku Uganda y'ebukiikakkono, ku Uganda y'ebukiikaddyo, tulangiridde emirembe mu bazadde, mu masomero, mu malwaliro, mu maserengeta ga Uganda, mu mambuka ne masekkati, tulangiridde emirembe. Bayibuli egamba nti laba omukono gwa Mukama, Isaya 59, laba omukono gwa Mukama teguyimpawadde, n'okuyinza ne gutayinza kolaki kulokola, n'okutu kwe tekukoze tekumuggadde, n'okuyinza ne gutayinza kuwulira. Naye obutali butuukirivu bwammwe, obutali butuukirivu bwange, obutali butuukirivu bwo, obutali butuukirivu bwaffe butwawudde ne Mukama, n'atasobola kugolola mukono gwe. Kino kyekyabeeranga mu mirembe gyedda egya Isirayiri. Bakabona bayingiranga mu yeekalu nga babasibyeko ebidde, nga bagenza okuwaayo saddaaka oba okusinza. Lwaki bakikolanga? Bw'anayingirangayo ne bawulira nga ekidde tekikyenyeenya, nga bamanya afudde, abaddeko ebibi. Mu biseera by'ekitiibwa kya Katonda, nga ggwe tomala gazannyira ku kituuti. Bino abaana bye bavajjamu embuto n'ayenda n'ajja n'aweereza, bino bye twekkiriranya mu balokole, ebyo ebyo ate tuba tetulina kyemukolera. Kati tumugoba addayo mu bbaala? Tetusobola mugoba mu kanisa, kuba si yaffe, ya Mukama. Tetusobola. Mukama yebazibwe. Amiina. Kati kabona bwe yayingiranga naba nga bamusikayo n'olujegero lwafudde, ng'omukono gwa Mukama tegukyakola. Kyova olaba tulina abantu bamuzibe bakiggala, alwa mu kanisa emyaka 10, nolowooza pasita talina mafuta. Ng'ekitiibwa kya Katonda bwe kikka ne kimulabamu ekibi, Katonda agamba kagira abeerawo n'obuzibe bwe n'obwakiggala bwe, kubanga aliko ekibi. Ekitiibwa we kinaggwa agenda kusaanawo busaanyi. Kati tugenda kwenenya bino bye tujja ne tunyakula Mukama. Mukama mpa, mpa. Gweogenda wa taatawo nga omunyiizizza, omala taata mpa fees, otuuka kwetonda. Mukama yebazibwe. Amiina. Naye musumba kato, musumba kagwa oyo takyalina mafuta. Alina gwa alina amafuta agakutooza, gwatalina mafuta gatoola. Ngambye eki? Waliwo ekikulemesa okureceivinga, ekyo ekiremesa omukono gwa Mukama okukola, ekiremesa omukono gwa Mukama, okutu kwa Mukama okuwulira. Ekyo kyetugenda okwenenya. Okimanyi ne kakati wazze onyiiza, ogamba olutalo walulese kaalo. Mulabye ngenda ku kyaki n'osimbawo akati, mulinde enkomewo. Katonda tajja kukukolera. Ate nga Bayibuli etugamba nti mu butuukirivu mw'oliima okunywezebwa. Isaya 54. 14, Isaya 54:14. Oyingira mu kisiibo n'ogamba olaba ku kyakasa musumba Kagwa yalangiridde ekisiibo. Gwe omponye ng'olaba enyingira mu kisiibo, Naye naye lindako, kankiveemu. Lindako mala ova mu kisiibo. Oyo Katonda woweeri eri ekalisizo mu kyalo eri mu nnyanja oyo mbw'olinde. Tosiibiranga ddala nubiire mu kanisa. Tuyingidde mu mulembe ng'otuula otuula mu kanisa wali n'omulala anatuula, naye nga temwagalana. Muli mu nyumba ya Mukama, muli mu kwaya mwenna, mu usher, muli mu ttiimu emu mwenna. Oh. Muweereza Katonda, muyita ekitiibwa tekijja kukkanga, mulimu abasoowagana. Oli alinnya olusozi ng'ategedde mukwano gwe oba mwannyina oba ani agenda kufumbirwa, n'alinnya olusozi n'asaba ng'asiiba asazaamu Amu embaga. Asazaamu embaga. Eddogo mu kkanisa. Mukama yeebazibwe. Nga togenze mu ssabo, naye ng'oli mulogo. Enjiri yonna gy'owulidde ebadde yakutula. Kati yimusa emikono gyo bwoti. Ate abalokole tebaagala kwetunda. Kyova olaba kwenenya, kwetoowaza. Taata wo baagaba ekiba ebibanja, gwe tebakuwa lwansonga toyagala kwetonda. Newa Mukama omwoyo gwakulumba, ebyamagero bikuyitako. Kati waliwo abawulidde ekyokwenenya, awulira ekizibu, ogenda kwasamya akamwako. Aleluya. Amen. Amen. Amiina. Teeka emikono gyo mu bbanga. Okunyiigira. Gamba, ayi Mukama, Ayi Mukama, Katonda wa Isirayiri, Katonda wa Isirayiri, ndi maaso go. Ndi maaso Teekawo erinnya lyo, ndi maaso go. Ndi Ndi maaso maaso go. go. Nze Joshua Kiwalabye, Nze ndi Prisca maaso go. Ndi maaso Ndi go. maaso go. Ndi maaso go. Ndi maaso go, Yesu. Ndi maaso go, Yesu. Nzikiriza obutali butuukirivu. Nzikiriza obutali Mbadde ntambula bubi. Mbadde Mbadde ntambula Mbadde bubi. njogera bubi. Mbadde njogera Mbadde bubi. nyambala bubi. Mbadde nyambala Mbadde bubi. ngeya bubi. Mbadde Mbadde ngeya. Mbadde ngeya. Mbadde ngeya. Mbadde ngeya. Mbadde nnimba. Mbadde nnimba. Mbadde mpaayiriza. Mbadde Mukama, obusungu bungi, Yes. ate neetaaga ebyamagero. Sebo, ndi maaso go, kabaka. Ndi maaso Ebibadde go. bimpaza omukono gwo, Ndi maaso ebibadde go. bigazza okutuuko. Yes, Lord. Mukama, nze nga Joshua Kiwalabye, Maaso go nga ffe nga nenenya. abantu abakama, taata, Obutali butuukirivu ffe nga aba Triple bwange. Blessing, Mukama, Nze Prince ffe nga aba Kateregga Victory James. Church, Nenenya. ffe nga ab'Ekasaali, Obutali butuukirivu ffe nga aba bwange Saint bwonna. Sigeti, Mu linnya Mukama, lya Yesu. twenenya. Yenzijukira. Sonyiwa obutali butuukirivu bwaffe. Nebye Sonyiwa obutali Byonna butuukirivu. mbyenenya. Sonyiwa, Wembadde Mukama. ntambulira Abaye amalala. sabasaba. Wembadde ntambulira mu Wenenye. mu kwemulugunya. Wenenye. Byonna mbyenenya. Wenenye. Butakkiriza. Mugambe, Mukama, nsonyiwa. Mbyenenya. Nsonyiwa. Mu linnya lya Yesu. Twenenya, Mukama. Nsonyiwa amalala. Twenenya Nsonyiwa amalala. ng'abaweereza. Nsonyiwa obutakkiriza. Amalala, Nzijjamu obujeemu, amalala. Empaka. obwenzi, Obwenzi. obukaba. Byonna bitwale. Mukama, tusonyiwe. Twala obukaba. Tusonyiwe, Twala Yesu. obulimba. Tusonyiwe. Twala obulimba. Tusonyiwe. Mukama, sonyiwa. Tusonyiwe. Tusonyiwe obutali Ebiruyi, Twenenya ku ettima, lw'eggwanga Uganda. Mukama, Twenenya ku esikuudi, lw'ekkanisa tusaba yo, otusonyiwe. Mukama. Saasira era Okugyamu sonyiwa. embuto, Saasira, Mukama, sonyiwa. twonoona Twenenya. ne tujja ku kituuti, Ebyo, Mukama, ne ekibi tukuweereza. eky'okugyamu embuto. Twenenya. Eky'obutemu. Twenenya. Ekyokutta. Ekyokutta Ekyo mu tukyenenya. birowoozo byaffe, Ekyokuyiwa ebirowoozo omusaayi. ebibi. Tukyenenya, Twenenya, Mukama. Twenenya. Twenenya ng'abasumba. Twenenya, Mukama. Twenenya ng'abaana bo. Olw'omulembe Twenenya gwaffe. ng'abaweereza. Tuyambe. Twenenya ng'abakkiriza. Ekibi ekiri mu mulembe Twenenya, guno. Mukama. Tukyenenya, Twenenya Mukama. ng'abafumbo. Okusikirira Twenenya. mu mulembe Abakyala guno. benenya. Mukama, twenenya. Wulira abawala abenenya. Tuli mu maaso go. Ebibusiza Twenenya fiizi, ku lw'abaana Mukama, baffe. ebireeta obusungu, Twenenya ku lw'abaana ebireeta baffe. obukambwe, Twenenya ku ebireeta lw'obuweereza. obutasonyiwa. Saasira. Mukama, twenenya. Sonyiwa, Mukama. Mukama, twenenya. Sonyiwa, Mukama. Twenenya olw'obukaba, Saasira. olw'obusiyazi, Tunaaba mu musaayi gwo. olw'obusamise. Twenenya. Twenenya. Bwe tunaaba mu musaayi gwo. Sonyiwa, Mukama. Twenenya. Sonyiwa. Twenenya. Sonyiwa. Saasira. Tulemesa embaga mu Twenenya. makanisa, tulemesa Nga bwe tunaaba mu musaayi abooluganda. gwo. Kwegayirira, Mukama, tusonyiwe. Saasira. Mukama, tusonyiwe. Tugyemu obuggya. Mugambe Yesu, Tugyemu tusonyiwe. empaka. Tusonyiwe, Bitwale, Mukama. Mukama. Ffe ng'abalokole Sonyiwa. b'Ekasaali, Sonyiwa. ng'abalokole, ng'abaweereza b'Ekyotera, ffe ng'abaweereza b'omu Kampala, ffe ng'abaweereza b'oku Entebbe Road, Mukama, tusonyiwe. Tusonyiwe, Mukama. Twenenyeza, Mukama. Tujja mu maaso go, Mukama, nga twonoonye. Mukama, tusonyiwe. Maba tusonyiwe, Yesu Katonda waffe, tusonyiwe. Rababarabakaya. Mugambe Yesu, nsonyiwa ebimpaza omukono gwo, ebirusizayo ebyamagero, ebiremesezza okusa, ebiremesezza okuwonyezebwa. Mukama, sonyiwa, sonyiwa, Yesu Kabaka, sonyiwa, Yesu, sonyiwa, Mukama, sonyiwa, Yesu, sonyiwa abasumba abekalisizo. Twenenya olw'abasumba abekyotera. Twenenya olw'abasumba abekabakata, abekasali. Bwenzi, abatambula obubi Sonyiwa, mu Mukama. kanisa, Mukama. Twenenya. Twenenya Olw'abasumba kulw'abaawukana, aba Uganda. abakola divorce. Sonyiwa Mukama, twenenya. olw'okuvumagana Twenenya. ku zirediyo. Saasira. Omakarababa. Ekibi eky'obwenzi, Rababa. obwenzi obubadde butambulira mu Rababababa. kanisa, tubwenenya, Mukama. Rekerebobosa. Tusaasire. Rebodobobobo. Totuggyako mwoyo wo. Reboborobobosa. Twenenya, Mukama. Rerebobobo. Nga bwe tunaaba mu musaayi gwo. Rimanderebakata. Twenenya. Tunaze Nga bwe n'omusaayi. tunaaba mu musaayi Abaye, zuukuka. Tunaaba mu musaayi. Zuukuka. Tunaaba mu musaayi. Zuukuka. Tunaaba mu Zuukuka, musaayi. wenenye. Tunaaba mu musaayi. Zuukuka. Twenenya. Zuukuka. Nga bwe tunaaba mu Omugambe musaayi. Yesu, Ebibi byaffe byonna. nyeririza omusaayi gwo Tunaaba mu musaayi gwo. gunaazemu ekibi. Tunaaba mu musaayi Nsaba omusaayi gwo Tunaaba mu musaayi. gunaazemu obusungu Omusaayi. obutudde mu nze, Omusaayi gunaazemu oguwonya. obutasonyiwa Omusaayi ogwogera obutudde mu obulungi. nze, gunaazemu obubbi, Ensobi obwenzi n'obukaba. Zonna. Mukama, obulogo. Musaayi. Mukama, obujeemu. Tunaaba mu musaayi. Mukama, obukambwe. Obujeemu. Mukama, omusaayi gwo Obutali gunaaze. bugonvu, obutagonda, bwonna tubwenenya nga Twenenya. tubunaaba mu musaayi gwo. Twenenya. Mu linnya ly'Omukama wange Twenenya, Yesu. Yesu. Tunaaze. Twenenya. Tunaaba okuva ku bwezinge bw'enviiri Twenenya. zaffe munda ne ku ngulu paka mu ntobo z'ebigere byaffe. Tunaaba mu musaayi gwo. My God. Tukowoola omusaayi gwo. Omusaayi. Twogere ebirungi. Eri obulamu bwaffe, Oh. eri amaka gaffe, Oh. eri abaana baffe, Kubira Mukama mu eri ngalo. ekkanisa ya Kristo, Kubira Yesu mu eri ngalo. eggwanga lyaffe, Kubira Mukama mu mu linnya ngalo. lya Yesu. Kubira Mukama mu ngalo. Yongera ozikube, yongera ozikube wakisa. Yes. Zikubirayo wekisa. Yes. Zikubirayo asaasira. Yes, Lord. Zikubirayo atalemererwa. Yes. Zikubirayo atufaako. Oyo. Zikubirayo atuddiramu. Oyo. Zikubirayo atutukuza. Zikubirayo atusumulula. Zikubirayo atulokola. Atuyamba. Zikubirayo akola ebyamagero. Omulokozi. Zikubirayo abayekuba engalo eza. Kuba engalo ng'oweebaza Yesu. Sooka oteeka emikono gyo mu bbanga. Bino bye tukomandinga bino olw'empaka, bw'onaaba ofuna ebyamagero byo tetugenda kubaayo, tetugenda kubaayo. Owulira nga abakukaka. Mukama yeebazibwe. Amiina. Owulira nga abakukaka. Baatutwalanga mu nnimiro ng'omusulo mungi okusimba ebinyeebwa, okusimba ebinyeebwa oba okulima. Nowulira nga omusulo nowulira nga Suulwe, bamuyita Suulwe, mumumanyi. Naye ebinyeebwa mu biseera by'okukungula tebakuzuukusa, owulira nga tegubeera, obuuka mubuuke bw'oti. Kati naawe owulira nga abakubisa Suulwe oba omusulo, naye bw'onaaba ofuna ekyamagero tetugenda kubaayo. Gamba, ayi Yesu. Ayi Yesu. Omusaayi gwo ogwo. Omusaayi gwo ogwo. Ogununula. Ogununula. Ogunaaza. Ogunaaza. Ogutukuza. Ogutukuza. Nsabye guntukuze. Nsabye guntukuze. Nsabye gunnaaze. Nsabye gunnaaze. Mbeere nga zaabu. Mbeere nga zaabu. Nsabye guntukuze. Nsabye guntukuze. Mbadde naggwamu ensa. Mbadde Nga naggwamu sikyali ensa. musana gwa nsi. Nga sikyali musana Naye gwa nsabye nsi. omusaayi gwo. Naye nsabye omusaayi. Gunnaaze. Gunnaaze. Nziremu ensa. Nziremu ensa. Mbeeremu ensa. Mbeeremu ensa. Mbeere ng'omusana. Mbeeremu Omusaayi gwo gunnaaze. Omusaayi gwo Ayi Yesu. Ayi Yesu. Nsabye omusaayi. Nsabye omusaayi. Gunnunule. Gunnunule. Nsabye omusaayi gwo. Omusaayi gwo. Gunnunule yonna. Gunnunule yonna. Kye mbadde mbadde. Kye mbadde Kye mbadde ntambulira. Kye mbadde Kye mbadde ntambulira. nsiranidde. Kye mbadde Kye mbadde mu kibi. Kye mbadde mu Omusaayi gwo. Omusaayi gwo. Gunnunule Yesu. Gunnunule mu bwavu. Gunnunule mu bwavu. Gunnunule mu Mu mabanja. myoyo gy'ekika. Mu myoyo gy'ekika. Mu myoyo gy'ebitundu. Gunnunule. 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 Olina weyagala Mu gukununule. butagenda mu maaso. Gunnunule, gukununule. Mu butakulaakulana. Gukununule. Gukununule. N'ekyo ky'okwerabirwa. Gujje mu muzigo. Gukununule. Gukununule. Gukununule okuva mu bugumba. Tonnafuna fiizi z'abaana. Gukununule. Gamba Mukama nnunula. Nunula. Gukununule. Nunula. Gukujje mu buwuulu. Nunula. Mu butafumbirwa. Mu butawasa. Gukununule. Gukununule. Gukuggyeko ekikoligo ky'okugaanibwa. Tule ekipali. Gwe nga bakugaana. Tule ebikwa. Gukununule. Gukuggyeko Nga kukujja ebibamba. mu ddogo. Mu linnya lya Nga Yesu. kukujja mu maanyi amabi. Omusaayi gwa Gonna Yesu. ag'ekizikiza. Gukununule. Yes. Gukununule. Gukutukuze. Gukowoole. Mu linnya Yokoro. lya Yesu. Gwogere ebirungi gy'oli. Rapapapa. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Hallelujah. Ng'ogukoowoola bw'otyo. Yerebobosi. Rokorobobo. Gukowoolere n'abaana bo. Kubira Mukama mu ngalo ez'amaanyi. Yes. Waliwo ekisa n'ekitali kya bulijjo. Waliwo ekisa ekitali kya bulijjo. Bayibuli egamba muliweebwa amaanyi. Yes. Omwoyo Omutukuvu Oyo. bw'alimala okukka ku ggwe. Yes. Ekyo kye bagamba wanika emikono, kye bagamba genda osumagira, obulamu kumanyako Omwoyo Omutukuvu. Ekyo ky'otasobola kumala ssaawa 2 kale 3 ng'osaba, obulamu kumanyako Omwoyo Omutukuvu. Emikono nga tugiwanise gikola ebintu nga 2 3. Gitegeeza nti you've surrendered all unto God. Bw'ojanjuluza gy'ali by'otobadde nabyo ng'abiteeka mu mikono Akabonero gyo. akalaga Mukama nti nze sisobola gwasobola. Yes. Tugenda kuyita amannya ag'Omwoyo Omutukuvu. Emikono egyo kuba kusinza Katonda waffe ng'omwaniriza mu lutalo akulwanirire, akuwe by'otobadde nabyo, ng'omulaga nti gwe weewaddeyo gy'ali, oyaniriza eggulu mu bibyo, mu nsonga yo. So bwe tukuwanisa emikono si kkulumya, kiyamba ggwe. Nze bwe mpanika egyange ng'ayingira mu lutalo lwange. Omwoyo Omutukuvu bw'akukkako asobola okwambaza ekintu nga olina obusobozi obusula mu kyaki buli lunaku. Namala mu ndeeba emyaka 5 gye nzijukira, gye neekakasa 4. Emyaka ena nga giddiriŋŋana, nga buli lwa Mande na buli lwa Friday, emyaka ena saasulako mu nnyumba okumala emyaka eno. Nakimanyi namala emyaka ena nga buli lwa Mande ne Friday saasulako mu nnyumba, nasulanga bweru nga nsaba mu kyaki. Oteeka okwesulamu akambayaayo. Kiki ekitwala? Wetaaga amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Gamba omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu. Gamba ayi Mukama. Ayi Mukama. Amaanyi ago. Amaanyi ago. Ag'omwoyo omutukuvu. Ag'omwoyo omutukuvu. N'amafuta. N'amafuta. Agakuteekebwako. N'otambula ng'okola bulungi. Nange nsabye omwoyo omutukuvu. Gamba omwoyo omutukuvu. Kyogera imusa eddoboozi lyo. Ayi omwoyo wa Mukama, nkwaniriza ku bulamu bwange. Omwoyo omutukuvu, omwoyo wa Mukama, nkwaniriza ku bulamu bwange. Omwoyo w'ennimi, omwoyo omutukuvu, nkwaniriza ku bulamu bwange. Kati zibiriza ku maaso go, zibiriza ku maaso go, totunula. Tetuli babbi, tugenda kubba. Zibiriza amaaso go, yimusa emikono gyo, nkwegayiridde. Gamba ayo omwoyo wa Mukama, omwoyo omutukuvu, tompitako, ndi mwana wa Katonda. Waliwo abagenda owulira nga amasannyalaze, abalala ogenda owulira nga atamidde, abalala ogenda owulira enduulu, abalala ogenda owulira enseko, abalala ogenda owulira okutamiira. Zibiriza amaaso go, obere ogenda owulira ngaomuntu akunyonyogera. Namwe abali ku kituuti mubeere siriyasi, oyimbirire amafuta ag'omwoyo omutukuvu. Gamba omwoyo omutukuvu, ayo omwoyo wa Mukama, owatali gwe sisobola, owatali gwe omwoyo wa Mukama sisobola kutula njegere. Anti gwe omuyise wuuyo, wuuyo, sibiriza amaaso, wuuyo mwoyo wa Mukama. Bakweka abali ku kituuti, abali mu kibiina, baba bannabbi omulabe babadde bawayawamba, baba abatuma omulabe babadde wawamba, baba abasinza n'abatendereza, baba abeegayirizi, baabo baabo baabo. Omwoyo, omwoyo omutukuvu. Yimusa emikono, zibiriza amaaso go. Omwoyo omutukuvu. Baabo. Tukwaniriza. Wuyo ayita. Tambula. Wuyo ayita mbawala. Sumulula. Wuyo ayita mbaliko emizimu. Tambula ng'osumulula. Muwayita. Tambula Wuyo ayita mbatabadde tebasobola kusaba, ababadde tebasobola kusiiba, abadde tebakyasobola kusonyiwa. Wuyo, wuyo agwa ku nnimi zammwe, wuyo agwa ku mikono gyammwe. Omwoyo omutukuvu, tambula, maamira obulamu bwaffe. Omwoyo maamira, omwoyo omutukuvu. Mandarababarababa rakatarabababa. Yimusa emikono, totutunuulira, zibiriza amaaso go. Remandarababarobabosa remandarararararasa. Raba ashas, mwetegeke, waliwo ekisa, ekisa. Ba ashas, mwetegeke, laba amaanyi n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu gakugwako awo wooli, gakugwako awo wooli. Mu bayimbi, amaanyi n'amafuta mu ba ashas gako amaanyi, gakugwako mu baweereza osumululibwa, wuyo oteebwa. Wuyo. Gago, gago. Wefeeko, zibiriza amaaso, tozibula, zibiriza. Yambala. Amaanyi n'amafuta ag'omwoyo Yambala. gakugwako awo wooli. Yambala. Oteebwa, osumululibwa. Yambala amaanyi. Gakugwako awo wooli. Yambala amaanyi amaanyi. n'amafuta ag'omwoyo Yambala omutukuvu. amafuta. Wuuyo omwoyo wa Yambala amafuta. omwoyo omutukuvu. Yambala Toola amaanyi. Yambala, yambala. Yambala amaanyi. Yambala amaanyi ag'omwoyo. Omwoyo. Amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Zibiriza amaaso go. Gago gakwambala. Zibiriza amaaso go. Gago gakutomera. Gago gakutomera. Amaanyi n'amafuta Yambala. gakugwako awo wooli. Toola, Oteebwa, toola. gakutula enjegere. Teeka emikono gyo mu bbanga Osumululibwa bw'oti. mu linnya lya Yesu. Teeka emikono gyo mu bbanga. Oteebwa olwaleero, Zibiriza amaaso go. osumululibwa, amaanyi gakugwako ag'Omwoyo Omutukuvu. Omwoyo oyo akyusa obulamu, akyusa embala yo. Siriikirira Omwoyo wooli. oyo akugwako awo wooli. Zibiriza amaaso go, yimusa emikono gyo. Jangu musajja gwe, yimirira awo. Gwe, gwe, jangu, yimirira awo, yimusa emikono gyo. Buli omu ali waali. Musajja gwe, Katonda akozesa kitu kyakujjako, aliko kyakuteekako, alina kyakujjako, alina kyakuteekako, alina kyakujjako, alina kyakuteekako, alina kyakujjako, alina kyakuteekako. Tukinyweza mu linnya lya Yesu. The name of Jesus. Akikole rimakosakaya. Amaanyi n'amafuta ag'Omwoyo Omutukuvu gakugwako awo wooli. Oteebwa. Abayimbi, muyimuse emikono gyo. Abayimbi, muyimuse emikono gyammwe. Tosaagira mu ddakiika Mu linnya zino. lya Yesu. Abayimbi, Eggulu Oteebwa. limaze Waliwo okutamizibwa. amaanyi wulira. Katonda agasumulula, akutamiza amaanyi eggulu. ag'omwoyo. Wulira abayimbi, buli muweereza w'ekkanisa eno vaayo gye wano. Buli muweereza mu kkanisa eno, asha, mwegayirizi, bayimbi, buli muweereza w'ekkanisa eno, obutebe mubwongezeeyo. Mutekoweereza n'abaweereza bano nga temubamenya, muweerereza maanyi. Katonda abasuuleko amaanyi amapya, ababatize muliro gw'Omwoyo Omutukuvu. Tofukamira, yimirira, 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 dduka buddusi. Abaweereza b'ekkanisa eno mwenna mujje wano, n'abavudde ekalungu mwenna mujje wano. Mujje, buli muweereza ali wano, oba wavudde wa, jangu wano, buli muweereza. Bw'oba ng'oli muweereza yonna, oba oli wa mu kifo kino, oba Sembeza. olina gy'oweerereza, Entebe zisembeze. Kasita obeera ng'oli muweereza, Sembeza entebe emabega. jangu Sembeza mu maaso. entebe. My God, waliwo ekisa, waliwo ekisa. Katonda yamaze okukutamya Oba. eggulu. Haleluya. Katonda akuyingiza mu kisa ekipya mu linnya lya Yesu, ng'ate kikyusa omulembe gwo n'ogw'abaana bo mu linnya lya Yesu. Kati wulira, munda mu mmwe oli mukwaya. Nze nali mukwaya nga simanyi ndibeera omusumba. Abamu baba asha, oyitayo buyisi, naye osobola okulwayo lwa nsonga toyambadde maanyi. Nze nange mundeeba. Twali ffenna ne bumu mu Victory Church mundeeba mukwaya. Obuweereza bwonna tetugamba akiwulira, wabula nga watandika dda okuweereza Oli usher. mu kkanisa, Oli muweereza, oli mubuulizi wa muyimbi, njiri, oli mwegayirizi, oli mwegayirizi, mubuulizi wa njiri, mutendereza, Musabi. musinza, kyonna ekyo. Teeka emikono gyo mu bbanga. Osakaya, osakaya, kosakaya, Teeka emikono gyo mu bbanga, osibirize amaaso go, osakayande shika. Osiriikirire. Muteeka obuweereza abasajja ba Katonda n'abakazi ka Katonda nga muli empowered. Teeka emikono gyo mu bbanga, gamba, "Ayi Yesu, Ayi Yesu, nkwetaaga. Sisobola kuweereza sisobola kuweereza nga sirina maanyi. nga sirina maanyi. Sisobola kuweereza Sisobola kuweereza nga sirina mwoyo wo. Ayi Mukama, Ayi Mukama, sisobola kuweereza sobola kuweereza nga siriiko mafuta. Siriko mafuta. Sisobola kuweereza Sobola kuweereza nga ndiko emizimu. Nga ndiko emyoyo emibi. Nkwegayiridde Yesu, Kwegayiridde Yesu, kwegayiridde Yesu, kwegayiridde Yesu, kwegayiridde omwoyo wa Mukama. Omwoyo wa Mukama. Leka ntamiire ku muliro gwo. Kantambulire muliro. Leka ntamiire ku mwoyo omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu. Gamba Yesu. Yesu. Muyite emirundi 7. Yesu. Yogera. Yesu. Yita Yesu. Yesu. Yongeramu amaanyi. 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 Yesu. Zibiriza amaaso ze zikibyosa. Wuyo gwomuyise, tola, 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 tola. Fire! Fire! Muliro, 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 gwokya. Muliro, gwokya. Woli tola amafuta. Gwokya, gwokya, gwokya. Tola amafuta. Abasumba tubayitemu nga tubateekako emikono. Gwokya, gwokya, gwokya. Makata, abasumba tubayitemu. Kwata wano, musumba, jangu mulangira. Muliro. Mulangira, jangu. Muliro, muliro. Kwata wano. Oh my God. Kwata wano. My God. Yes, Lord. Emikono gyammwe gigende n'omuliro. Emikono gyammwe gigende n'omuliro. Mugende bateekeko emikono. Mugende bateekeko emikono, amafuta gabagwako. Ba ushers, abaweereza, mwambale omuliro, mutamiire omuliro. Tola amafuta. Tola amafuta. Tola amaanyi. Tola Agakutwala ku amafuta gago. Linnya lya Yesu. Tola, Tola tola, tola amaanyi ga Linnya lya Yesu, Katonda. Omwana wa Katonda omulamu. Amaanyi ga- Amaanyi ag'omwoyo Amaanyi ag'Omwoyo agakutwala ku level. Tola. Katonda afa. Zibiriza amaaso. Linnya lya Zibiriza amaaso, mise emikono gyo. Katonda omulamu. Yambala amaanyi. Yambala amafuta. Yambala amafuta. Tola amaanyi. Tola. Tola. Yambala. Tola, tola, Yambala. Yambala. Tola, tola, tola. Mu linnya lya Yesu. Tola amaanyi. Yambala amafuta. Tola. Tola. Yesu Kristo. Yambala amafuta. Amaanyi ga Katonda. Yambala amafuta ag'omuliro. Yongera amaanyi ga Katonda. Yambala. Yegatte n'obulamu Tola mu amafuta. linnya lya Yesu. Mukomyewo. Amaanyi ga Katonda Mukomyewo. amangi. Yegatte naawe mu linnya lya Yesu. Tola amaanyi ga Katonda amangi. Tola amaanyi ga Katonda. Yambala. Yambala. Oweerereze amafuta. Oweerereze amaanyi. Oweerereze amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Tola amafuta. Tola amafuta. Tola amafuta. Tola. Tola amafuta. Mu linnya lya Ogeremu Yesu. ekyoto. Tola amafuta. Mu linnya lya Mu linnya lya Yesu Kristo. Tola ekisa, ekisa kya Katonda. Yambazibwa amafuta, yambazibwa amafuta, amafuta ga Katonda. Yambala amaanyi ga Katonda amangi. Amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu. Tola amaanyi ga Katonda amangi. Tola Kristo. Tola, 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 tola. Tola amafuta ga Katonda. Katonda. Tola amafuta ga Kristo. Mu linnya lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Amafuta ga Katonda amangi yegatte n'obulamu mu linnya lya Yesu. Amafuta, tola amafuta, tola amafuta, tola amafuta, tola amafuta, tola ekisa, tola ekisa, tola ekisa, tola ekisa, tola ekisa, tola ekisa, tola ekisa. Langirira amafuta ku bulamu bwo. Amafuta ga Katonda galangirira, galangirira ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu Kristo. Langirira amafuta ga Katonda ag'okuweereza. Tola amaanyi g'eggulu mu linnya lya Yesu. Langirira amaanyi ga Katonda gegatte naawe, oweereze, oweereze mu mafuta, oweereze mu mafuta, oweereze mu mafuta. Omwoyo wa Katonda ayambale obulamu bwo. Tola amaanyi ga Katonda, amaanyi ga Katonda galangirira. Tola amaanyi mu linnya lya Yesu. Nangirira amaanyi ga Katonda, amaanyi g'eggulu gegatte naawe, amaanyi g'eggulu gegatte naawe mu linnya lya Yesu. Oweereze mu mafuta, oweereze mu maanyi, oweereze mu maanyi ag'eggulu. Mu linnya lya Yesu, Omwana wa Katonda. Nangirira amafuta gegatte n'obulamu bwo. Katonda akugatteko ekisa, ekisa kya Katonda kyegatte n'obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Nangirira amafuta ga Katonda gegatte n'obulamu bwo. Katonda yegatte naawe, ekisa kya Katonda kikwegatteko mu linnya lya Yesu. Nangirira amafuta, amafuta g'okuweereza gegatte n'obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Nangiridde amaanyi, amaanyi ga Katonda amangi, amaanyi ga Katonda amangi galangiridde gegatte n'obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Otoole ekisa, weereze mu mafuta Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Nangira amafuta ag'okuweereza gegatte n'obulamu bwo mu linnya lya Yesu, Omwana wa Katonda omulamu. Nangirira amaanyi, amaanyi ga Katonda amangi gegatte n'obulamu bwo. Katonda agatteko ekisa ky'okuweereza mu linnya lya Yesu. Nangira amafuta ga Katonda gegatte n'obulamu bwo mu linnya lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Nangirira ekisa, ekisa kya Katonda kyegatte n'obulamu bwo mu linnya lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Nangirira ekisa, ekisa ekyokuweereza kyegatte n'obulamu bwo. Nangirira ekisa, ekisa ky'okuweereza kyegatte n'obulamu bwo mu linnya lya Yesu Kristo. Omwana wa Katonda omulamu, nangiridde amafuta, amafuta ag'okuweereza gegatte naawe mu linnya lya Yesu. Amaanyi ga Katonda amangi gegatte naawe oweereze, amafuta amangi gegatte naawe mu linnya lya Yesu. Nangiridde amafuta, amafuta ga Katonda gegatte n'obulamu bwo mu linnya lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu, oweereze mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Nangiridde amafuta ga Katonda gegatte naawe, oweereze mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Ekisa kyegatte naawe mu linnya lya Yesu, Omwana wa Katonda omulamu. Buli kyonna ekibadde kikulemesa okuweereza kikutuka olw'amafuta. Buli kyonna ekibadde kyekwekikamu kikutuka. Buli kibadde kikulemesa okuweereza olwaleero kikutuka. Ekibadde kikulemesa okuweereza olwaleero kikutuka mu linnya lya Yesu. Ekibadde kikulemesa okuweereza kikutuka. Toola amafuta, toola amafuta Kikuta, mu linnya lya Yesu. Kikuta, Mu linnya kikuta, lya Yesu. Kikuta. Amafuta Omuliro gwa Mukama, ag'okuweereza, omuliro gwa amafuta Mukama gukuzza bujja, ekisa kya gukuzza bujja, Katonda, gwokya buli ekisa kya ndwadde. Katonda, ekisa kya Osakayama Katonda, mashatayaraba. feva ya Katonda. Nangiridde amaanyi, nangiridde omuliro, omuliro gwa Mukama gukulembere, gusende ebifo ebitali bisende, gusiirize buli kyonna ekibadde kikulemesa okuweereza. Omuliro gwa Yesu gukugweko, omuliro gwa Yesu gukugweko, omuliro gwa Yesu gukugweko, omuliro gwa Yesu gukugweko, omuliro gukugweko. Amaanyi ga Katonda gakwambale. Twogera ku maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Nangiridde ekisa ky'okuweereza, ekisa kya Katonda. Nangiridde divine wisdom mu linnya lya Yesu. Nangiridde divine wisdom mu Amaanyi ga linnya lya Katonda Yesu. gakwegataako olwaleero, gakwegattako mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, weeyanjule mu bulamu bw'abaana bo abawala n'abalenzi, abasajja n'abakazi, n'omwana wo ono mulese gy'oli. Toola amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu. Katonda ffe akuggulirewo enzigi empya, akutwale ku ddaala eriddako mu linnya lya Yesu. Nangiridde ekisa kya Katonda kyeyongere gy'oli mu bulamu bwo ng'oweereza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Enzigi zikuggukirewo, akutwale ku ddaala eriddako, akutwale ku Teeka emikono gye mu bbanga, buli ali mu kkanisa atudde yimirira. Yaniriza ekisa kya Katonda Wenkakaba oyimirire. eky'enjawulo. Nangiridde amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu ku bulamu bw'omusajja ggwe Naawe mu linnya ali lya eyo. Yesu. Katonda ffe akuviireyo. Yimirira. Yes. Teeka emikono gyo mu bbanga, gamba, ayi Mukama, Ayi Mukama, oli Katonda ow'ekisa, oli Katonda ow'ekisa, atalemererwa mbeera, atalemererwa mbeera. Bw'oggulawo tewabaggalawo, Bw'oggulawo tewabaggalawo, bw'oggalawo tewabaggulawo. Ye gwe Katonda gwe tusaba n'owulira. Mukama, nina ekyetaago, kyekino ekyetaago kyange. Okitegedde ekyetaago? Mugambe, ekyetaago kyange kya fiizi. Mugambe Mukama kisisinkane. Alina ekyokuwonyezebwa kyogere, ekyetaago kyange kya mwana wange oba muzzukulu wange kuwona. Katonda Mugambe waffe, Mukama ekyo ekyetaago muwonye. Nangiridde Mukama, omwana omuntu wo wange ali mu kkomera. Simooni Kaluhanga. Katonda waffe, tusabira abakazi bano, Yonna tusabira gy'abadde abasajja bano abatannafuna Enjegere fiizi zonna z'abaana, ezibadde n'abaana abali wano zaamusuula tebamanyi fiizi z'abazadde ezibadde bakye zigenda kufa. zaamukwata. Tubasabidde Omwoyo sikulu gwo fiizi, obagulirewo enzigi. Tugusasa. Mukama, abalwadde bawonyezebwe. Tugukutula ku Mukama, mwana abalina emisayo egyafa Tumuyita, gitereere. tukuwa omwoyo wo. Mukama, abalina amagumba agatateredde Yonna gatereere. Mukama, Engalo tusabye ye okuwonyezebwa Omukono eri abakazi bano. gukukomyewo. Alina Mu linnya ekintu lya ekyamukwata ku Kitaffe mutwe kimuveeko, okuwona kukke in Jesus mighty name. Omukazi ono tukowoola, omwana ono Simooni Byaluhanga, yonna gy'ali Simooni tumuyita Mukama, gy'abadde yagwira eddalu, gy'abadde yabulira, omwoyo wa Mukama amugweko, amuwalula, amukomyewo ng'ateredde mu linnya lya Yesu. Tukirangiridde ekyo kinywezebwe mu linnya lya Yesu. Mpulira mu kibiina kino omuntu nga wiiki eno yonna owulira eddoboozi erigamba okwetta n'okwetuga. Oli mu kibiina kino, eddoboozi likwesibyeko, tewamanyi na ngeri gye watuuse mu kkanisa, naye owulira oyagala, eddoboozi likwesibyeko, naye ng'omulabe alabye ogenda kubeera mukazi oba musajja w'amaanyi. Teeka omukono gwo mu bbanga ojje wano, eddoboozi wiiki Ligamba kikugamba- nyo obutwa, weeteekemu omuguwa gwa mu Weesuule mu mmotoka. mmotoka. Ebyo bw'oyo gugamba. Ne bw'oweebaka kyoloota. Ogukugamba okwetuga, okwetta, okwetuga, okwewa obutwa, wanika omukono. Okwesuula mu nnyanja, okwesuula mu mmotoka. Ogwo omwoyo gukulaga nti tokyalina gy'otwala bulamu mu maaso. Gukulimba ne gugamba bw'ofa oba obiwonye byonna. Kati abalala bajje. Kati abo be tugamba ti awulire, obadde okiwulira, wanika emikono. Kino ky'okwatirwa ensonyi kye kigenda okukutulugunya ng'oli eyo wekka. Enjegere z'okufa zikutuka kati, zikuta. Golola emikono gyo mu bbanga. Wulira kino ekintu, abamu oyinza okwekanga bw'olondoola, kiyinza okuba nga ne taata wo yakiri, kyali ku jjajjaawo, mu famire mulimu eyetta, kyali ku ssengaawo, waliwo mu mmotoka. Oli abeera eyo musabo nayita erinnya lye, ateekwa okufa, ateekwa okufa. Mu kaseera wowulira ennyonta yakwagala kwetta. Katonda abeera omulamu. Omwoyo ogw'okufa ogwo ogubadde gutambulira ku baana bo bano, abasajja bano, abakazi bano, ogubadde gubanyigiriza, obwavu ne bumuluma, ogwo omwoyo ogwo gubadde gumubuzizaako emirembe ng'alaba ensi ekomye, eryo eddoboozi ly'okufa, oba libadde liva magombe oba libadde liva mu nnyanja, eddoboozi eryo erigamba nti fa, omwoyo ogwo gubadde guva ku bajjajja oba wabadde wali bwafuuwa emmindu n'akowoola emmeeme zammwe, ekyo ekyoyo tukiragira, vaayo, genda tabakazi bano, tabakazi bano ku mwoyo gw'okufa, muveeko, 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 genda eryo eddoboozi life, vaayo, vaayo, yokebwa, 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 ezo enjegere zizikutula, omwoyo ogwo ogubako omutuntu akomye, omwoyo ogwo ogubako omutuntu akomye, vaayo, guvaayo kati, kikuvaako, oddamu obulamu, kikuvaako kati. Omwoyo ogwo ogw'okufa tugukomya kati, Mu linnya lya Yesu. Tukugamba nti teebwa. Omwoyo ogwo gye gubadde gwawambibwa, emmeeme eyo gyebadde Omwoyo ogwo tugujjayo mu kufa. Tuginunulayo mu linnya lya Yesu. Tugujjayo mu magombe. Tulangirira obulamu obupya. Tujjayo emyoyo gyammwe mu magombe. Mukama waffe Yesu Kristo ye yajja tubeere n'obulamu, ate tubeere nabwo nga bungi, mu bungi ddala. Tulangirira bulamu mu linnya lya Yesu. Tulangirira obulamu obungi ddala mu linnya lya Yesu. Tulangirira obulamu nga bungi ddala mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Mutunule eno. Katonda teyatulokola tubonyabonya, yatulokola kutuwa bulamu bwa ssanyu. Okulokoka kitegeeza kuwona. Kuwona. Ffe twali bubi. Kununulibwa. Mwe mutunula na bulungi. Nze waliwo emyaka gye nabeeramu ng'oli ow'emyaka giri egy'edda mulungi nnyo, atunula bulungi, afaanana bulungi okusinga nga mukadde. Oli ow'emyaka giri eh. nga mukulu w'ono. Mukitegedde? Yes. Embeera ekukuba nekukaddiya, nekukaddiya, nosinga n'oli n'oba mukulu okusinga kwoli eyagenda edda. Era kati muddeyo mwekubisa ebifaananyi ebyakakati, wekubye akafaananyi ko katereka eyo, mu kiseera kitono ojja kulaba ng'ono gw'okubye abadde mukadde kw'ono omupya kalootagu Katonda gw'aleeta gwakwambaza. Amen. Okuva kati. Era nga twogera bino, omwoyo gw'abakadde gwe babadde bakwambaza, ogwo oli muwala muto, abasajja bakulabanga mukadde, oli mulenzi muto, olabikanga mukadde. Omwoyo ogwo gw'abakadde ogubabaddeko guveewo gukuveeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda waffe akugyeko ekifeesi, akwambaze feesi Amen. mu linnya lya Yesu. Katonda Mukama ayogera bw'ati, Nina ebirowoozo ebirungi gye muli. Yes. Si bya bubi. Yeah. Byakukola bulungi. Yeremiya Si bya- 9:11. Si byakwavuwaza, byakugaggawaza. Katonda atereseeyo pakeji y'ebirowoozo ebirungi gy'oli. Amen. Okuwa enkomerero yo ey'oluvannyuma ebeere ennungi. Abamu muli wano mu myezi ebiri mu maaso ojja kuba toli wano ng'oli Kampala. Abalala ng'oli Bulaaya ng'olinnya Eh. ebbaati. Enzigi Mpuliriza. zigguka. Mu kibiina kino wakati wa leero n'omwaka ogujja wano waliwo abagenda okuba nga temuli mu Uganda. Yes. Ojjanga n'okigamba mukyala musumba. Omulala embaga yo egenda kulinnyisa muntu kuva Bulaaya. Kino nno kye njogedde musumba, basumba weereza ba Mukama, nkiwulidde. Nagenda e Burundi n'omusumba ono ne tumalayo wiiki. Omusumba w'ekkanisa ne mugamba, Mukama essaawa yange yali ya bbeeyi, bagindeetera nga kirabo. Mukama n'aŋŋamba gimuwe, kubanga bw'ogimuwa ogenda sumulula olugendo. Ne ngimuwa, amafuta ne gamutomera. Ne mugamba ye, namugamba nti, ne mugamba mu bbanga ttono, mu myezi mitono ogenda mu Amerika. Naye nga mu butuufu naye yennyini naffe we twekebera tolaba waatandikira. Yakomyeyo yakamalayo, yamazeeyo omwezi mulamba. Bamuwa invitation 2 naye nga tamanyi oba ŋŋende eno oba ŋŋende eno. Katonda gwe twogerako atuukiriza. Amen. Abooluganda mu baana ba Katonda mumpulirize, mwe ab'ekyotera, Katonda waffe bw'asuubiza atuukiriza. Weewaawo. Yes. Yagamba ajja kugaggawaza, yali talimba. Yes. Tatuma kigambo kye ne kidda gy'ali nga kyereere, wabula kimala kukola mulimu ogwo gwakitumidde. Ebyo abagamba mbu wammwe temufumbirwa, temuwasa, temuzimba, waabwe ffe ne waffe mu bulokole tuwasa. Va ku ffe bwe tufaanana, Tufumbirwa. tuli mu Kristo gwe tukwanjulira. Abatume baagamba Peetero n'agamba, ffeeza ne zaabu siziina nga naffe bwe tutasobola zikugabira, naye kye tulina, kye tuwulidde okuva mu ggulu, Kye tukugamba. kye tukuwa, kye tukugamba, ekyo kye kikutula enjegere ne kikukyusa n'oddayo ng'oli wa ddembe. Oyinza obutabiraba kati, waliwo agenda okiraba ng'omaze ozuukuka, nga weebaseemu n'ozuukuka. Waliwo akifunirawo kati, waliwo agenda okiraba mu nnaku ntono ng'ekya kye wajja mu ssaala eno nga kikubaddeko mu linnya erya Yesu. Nina Amen. Nina ekintu kye nalwanye nakyo obedda nkiwulira, si Mukama eyakiŋŋambye. Eh? Si ki? Mukama. Omanyi abalala bagamba Mukama, nze si Mukama. Tugenda kikola. Ani agala omukisa? Ngenda kuwa omukisa. Omukisa. Naye ngenda gukupangira bupangizi. Teriiyo saala egoba bwavu. Ngambye ki? Teriiyo saala egoba bwavu. Nze nange ndi mulungi mugoba obwavu. Ng'era wetaliiyo saala egoba njala. Kale saba Mukama ngoba omwoyo gw'enjala oleme kulima, olabe oba enaagenda. Ne bw'ogamba kugoba mwoyo gwa lusu nga tonaabye. Kati ogwo mwoyo gw'obwavu. Bw'oyogera ku bugagga kirwana. Mwoyo gw'obwavu. Mukama yeebazibwe. Amiina. Omanyi ffe gye tuli tugoba dayimooni ne zitulumba. Bamenya n'obutubasiba miguwa mwe muzannya. Mukama yeebazibwe. Amiina. Haleluya. Amen. Kati ne mbuweereza mu Bayibuli mulimu ennono. Tekate kanzijeyo ennono y'okukulaakulana. Katonda abeera omulamu. Tusabidde abakazi abawaddeyo ku lw'obuweereza buno. Bayibuli egamba muweeyo ebiweebwayo n'ebimu eby'ekkumi, ennyumba ya erimu okubulamu emmere. Zino ssente ziyinza osasula amazzi, ziyinza osasula bbiiru y'amasannyalaze. Zino ssente ziyinza okukola ekintu kyonna. Mpulidde pulogulaamu nnyingi ez'okutegeka enkuŋŋaana. Mukama bano abakazi abataddeyo bawe omukisa. Era tusabidde obuweereza buno omukisa, kubanga naffe butuwadde omukisa. Mukama bano abakazi we omukisa emirimu gy'emikono gyabwe. Buli ali wano nga talina mulimu musabidde omulimu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Buli gwe babadde basuuza Katonda akuwa ennyumba eyiyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Gwe babadde basuubiza ekintu nga tebannaba kituukiriza, nkusabidde bakituukirize mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama, nsabye buli ava wano agenda ewala n'okumpi, bwe tunaaba tuva wano n'abaavuddewo edda, Mukama bakulembere. Tusazizaamu emyoyo egikola revenge, egikola back fire, emyoyo egyo egiremesa, egigamba lwaki wasabye katukulumbe. Twetolooza abantu bano ne famire zaabwe omusaayi gwa Yesu. Twogedde obujulizi obulamu. Mukama, tugende okuddamu okulabikako wano ku Sande n'ennaku eziriddako, Mukama, nga waliwo obujulizi. Tukwebazeza Katonda wa Isirayiri. Tusabye omukisa ku bakubi b'ebyuma, ku ba ushers, ku ba technicians abali mu media. Tusabye omukisa ku basumba, tusabye omukisa ku baana, tusabye omukisa ku bazze wano nga si balokole, tusabye omukisa ku bajje wano nga bakyadde bukyazi ku b'ekkanisa eno. Mukama, tusabye omukisa ku kituuti kino, Kabaka, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ebirooto byonna eby'ekkanisa eno, Mukama, twongera obiteeka mu maaso go. Wa omukisa omusumba Kaggwa amaanyi ne mukyala wo n'obuweereza, batuukirize ebirooto by'obuweereza buno. Bawe sente, baconnectinge, balange, Mukama, batuuse owali bye beetaaga. Abagenda ewala, abagenda e Masaka, abagenda wa, Mukama, tubasabye. Abadda e Kampala, abadda ekyotera, abadda wa, yonna gye badda, Mukama, tubasabidde omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Ekitundu kino, Mukama, tukirangiriddeko omukisa emirembe gyo. Omukono gwo tusazamu accident, twogedde bulamu in Jesus mighty name. Mukazi kyali wano nga tozaala, kwata ku lubuto lwo. Nangiridde omwaka ogujja we butobeere ng'olina abaana mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana Katonda omulamu. Katonda akwongera ekisa. Katonda ajjukire byokoze mu nnyumba yakuwa omukisa, akwambaza amafuta, akusanyuse mu famire yo. Buli ekitateredde kitetereere, ekibatabadde mu order kibeere mu order. Struggle zo Mukama azirabe, okuyayana okwo Mukama akulabe, in Jesus mighty name. Kubira Mukama mu ngalo ez'amaanyi, mulangira. Tulinayo essaala eri esabira akavuyo akali mu kkanisa ya Kristo, okwesalasalamu eyo nga kiridde wonna, abasumba balwanagana. Ekkanisa ya Kristo yajjamu omwoyo gwani asinga. Kale tugenda kusaba essaala nga egoba akavuyo konna mu kkanisa ya Kristo. Okulwanagana si mu kyotera wokka, naye ng'ekkanisa ya Kristo erimu akavuyo nga mulimu abasumba ani asinga, so si kuweereza Mukama kumuddiza kitiibwa na ttendo. Abaweereza be baagala okufuna ebitiibwa. Ekitiibwa ekyandibadde ekya Kristo, bantu kati be bakyagala. Bw'aba n'abantu abangi, ndi w'amaanyi. Bw'azimba ekkanisa etemagana, ti ndi w'amaanyi. So kati nsaba tusabe essaala eyo nga tutandikidde wano ekasaali, tugobe akavuyo ako mu kkanisa ya Kristo, nga tetutunuulidde kkanisa gundi oba gundi oba muweereza gundi, wabula nga tugoba akavuyo ako. Ekkanisa ya Kristo eri emu era ngazi, yebuna ensi yonna. Ng'ekkanisa ya Kristo, ffe nga ffe, obuweereza bwe tuvaamu, bwe tukuŋŋaaniramu, bwe bulina amannya amangi era ag'enjawulo, n'amasinzizo oba ebizimbe bye tukuŋŋaaniramu bye bingi, naye nga buli kkanisa bw'eba ng'eyimiridde mu kuyitibwa kwayo, ekyo kyennyini Katonda kye yagituma, tuba tugatta ettofaali eddene ku kkanisa ya Kristo, ku mubiri gwa Kristo. Kati akavuyo konna Sitaani k'abadde aleeta mu baweereza, okubakutulakutula, okwesalamu awatali bumu, ako tukagoba. Abaagala okwetwalira ebitiibwa, ebyo ffe tubigoba. Ekitiibwa kya Kristo tugusimbula mu linnya lya Yesu. Tugugoba, tugugoba wano olwaleero mu kkanisa ya Kristo wonna ebuna ensi yonna. Tusazaamu akavuyo ak'okulwanagana, tusazaamu akavuyo ako ak'okuferera mu kkanisa, obubbi n'obulimba obubadde mu kkanisa ya Kristo, abeerimbika mulimu gwa Kristo naye nga balogo, ebyo tubigoba. Tubigoba ebimererezi mu kkanisa. Omwoyo w'okweyawulayawula, ogw'okweyawulayawula, okwesalasalamu, ogw'okwesalasalamu, omwoyo gw'ekwerumaaluma, tugugoba mu linnya lya Yesu. Tugusimbula Tugusimbula okuva ku kikolo, mu linnya lya Yesu. Tugwokya, Tugwokya omuliro tugukolimira ogw'okulwanagana, mu linnya erya Yesu. Ogw'obutaagaliza, ogulwanagana Fitina. n'ekkanisa. Omusumba waffe Obukya. yatugamba nti ejje erisinga obusiru Yes, Lord. lyejje ery'abalokole. Yes, Jesus. Tebalwanagana na basamize, Yes, wabula Lord. beetunuzaamu emmundu bokka, Yes. emizinga, ne balwanagana ne bakubagana olw'ebintu bino ebiggwawo. Ennyongeza nga yeetulwanya, obugagga nga bwe butulwanya, ebintu Katonda byatwesigisizza nabyo Omwoyo nga ogwo byebitulwanya ebyo. tugusimbula. Ogwo omwoyo tugusimbula, Tugufulumya, tugufulumya ekkanisa ya Kwokya. Kristo yonna Tugukolimira. mu linnya lya Yesu. Tuwambula Ogw'okwesalamu obuyinza. ogw'obutabeera bumu Mu linnya erya Yesu. ogw'obutaagalana, Yes. ogw'obutaagaliza, Ogw'okuvuganya. tugugoba mu linnya lya Yesu. Mu linnya Ogwo erya Yesu. ogw'okuvuganya ng'ate tuvuganyiza mu busiru, ogwo tugugoba mu kkanisa ya Kristo Twagala mu linnya ebitiibwa. lya Yesu. Ekitiibwa kya Mukama. Yes, Lord. Ekitiibwa yakigaba. Yes, Jesus. Atugabanyizaako bugabanyiza, Yes, Lord. naye si ffe kukyewa Yes, Lord. okukirwanirira. Yes, Lord. Ekitiibwa tusigale kati Yes. tukiddize Mukama Yes, mu linnya Jesus. lya Yesu. Yes, Tulangiridde ekkanisa empya. Yes, Lord. Tulangiridde okuzibwa obuggya Yes, mu Jesus. kkanisa ya Kristo Mu linnya erimu erya Yesu. okwagalana, Mu linnya erimu erya obumu, Yesu. erimu okukulaakulana, Ekwatagana. erimu obugagga, Endowooza ekkanisa emu. egenda mu maaso Kigendererwa kimu. ng'ekolera wamu Mu mu linnya maanyi lya gamu. Yesu, Mu nga bye mafuta tukola gamu. byonna mu kkanisa ya Kristo linnya erya Yesu. bizimba omubiri gwa Kristo, Obuwanguzi bumu. bikulaakulanya ekkanisa, Kigendererwa biwonya kimu. ekkanisa, biyamba Yabazimbira ekkanisa. wamu. Bye tulangirira ebyo mu Yabazimbira wamu. kkanisa ey'omulembe Mu linnya gwaffe, erya Yesu. ebeere ekkanisa ekwatagana. In the name of Tusazaamu Jesus. akavuyo konna Yes. aka generation eri emabega waffe, Yes, Lord. ey'abajjajjaffe, akavuyo ako ak'obutayagalana, Tegujja kusomoka. ak'okulwanagana, Tegujja ako kusomoka. tukagoba mu linnya lya Yesu. Yes, Lord. Tulangiridde emirembe, Yes, tulangiridde Jesus. enkulaakulana, Yes, tulangiridde obumu, Mu linnya erya Yesu. tulangiridde obukulembeze. Mu linnya erya Ng'obukulembeze Yesu. obwo butwala ekkanisa Mu ya linnya Kristo erya mu Yesu. maaso mu linnya lya Yesu. Ekkanisa empanguzi Yes. etagenda kwekkiriranya, Yes. egenda okukolera awamu, Eyo erina ekigendererwa kimu gye tulangiridde, mu linnya erya Yesu. Gye tulangiridde Osaanidde Mukama. mu linnya lya Yesu. Tukuwa ekitiibwa. Tulangiridde entiisa ya Kristo Yes, Lord. ekomewo mu kkanisa ye. Yes, Jesus. Ate kyetwerabira Yes. nti gwe nange Yes. ffe ekkanisa ya Kristo. Yes, Lord. Olunyiriri lutubuuza, Yes. temumanyi ng'emibiri Yes, gyammwe Jesus. by'ebitundu bya Kristo? Yes, Lord. Ekyo Bakolinso ekisooka, Yes. essula ya 6, Yes, olw'e15, Bayibuli etuga, temumanyi ng'emibiri gyammwe Yes. by'ebitundu bya Kristo? Yes, Lord. Kati gwe nange ffe yeekaalu Yes. ey'Omwoyo Omutukuvu Ekkanisa mwakolera. ekolera Ekkanisa ya awamu. Kristo etandikira ku ggwe nange. Ereeta Ffe ebitundu tukola byayo ekkanisa ne bigasa. mu linnya lya Yesu. Yes, So Lord. tugolokosa ekkanisa, Yes, Jesus. ekkanisa ekulaakulana, Mu maanyi. ekkanisa egenda mu maaso. Ezimbira awamu. Tutandikidde wano Yes. ekasaali, omulimu gwa Kristo Yes, gukolebwe Lord. mu kanisa ye Yes, mu linnya Jesus. lya Yesu. Wabeerewo enkulaakulana, Mukama wabeerewo okugenda mu maaso, Mu linnya erya Yesu. wabeerewo emirembe gya Kristo. Mu linnya erya Ekkanisa Yesu. ekola eby'amaanyi, Mu linnya erya ekkanisa Yesu. ng'omuntu bw'ajjamu ng'awonyezebwa, Yes. ng'asumululibwa mu linnya lya Yesu. Weebale. Weebale Mukama, weebale Weebale Taata. Katonda waffe. Tukuwe ekitiibwa. Ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama. Kale tuyimirire twatule ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama waffe akomezaawo omuliro ogw'okusaba. Ffenna atwambaza ennyonta empya eyayaanira okusaba, eyayaanira okumanya, eyayaanira obutuukirivu, eyayaanira ekigambo, ye kkanisa ey'omulembe gwaffe. Kati ekkanisa eyo okukolebwa oteekwa ogibeeramu Yes. ng'oyayaanira okusaba. Bayibuli etugamba nti abajjukiza ba Mukama temukoowanga kumunoonyanga, kumujjukizanga paka ng'amaze okukufuula ettendo lye. Hallelujah. Wafuuka dda ettendo lya Mukama. Ate bw'obeera ettendo era tendereza. Jangu tutendereze, jangu tumusinze, jangu tumunoonye. Agenda kukufuula ettendo ng'atandika naawe mu kika kyewammwe mu linnya lya Yesu. Kale ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku ayi Katonda waffe n'okussa ekimu okw'omwoyo wo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Mazima ddala obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda wamu naffe ennaku zonna ez'obulamu bwaffe, naffe tunajjanga mu nnyumba yo, ayi Katonda waffe, okukusinzanga, okukutenderezanga, nga tukuddiza ekitiibwa n'ettendo okutuusa ku nnaku ennyingi. Ekitiibwa tukizza gy'oli, ayi Katonda Kitaffe, n'eri Omwana wo Mukama waffe Yesu Kristo era Omulokozi waffe, n'eri Omwoyo wo Omutukuvu, nga bwe kyali olubereberye, bwe kiri ne kaakano, bwe kiribeera emirembe n'emirembe. Ffenna ne tugamba nti amiina.